na yingiro obuyekera buno kinana mugumu mwezi gwali gwa munana ekisookera ddala lwaki nsoose okuyimba oluyimba olwo lwa pulezidenti waffe era asaanidde okulembera eggwanga lino nafuna ebizibu bingi nnyo bye sisobola kwogera wano naye olwa pulezidenti waffe omulungi nasobola okubivuunuka ekyokubiri nze omulimu ogwange okusookera nakolanga kalandasitayini ne muganda wange meja toofa agaba n'omugenzi dampa muganda wa jeno afande kuteesa ne maama omu namulabyeko mukyala zizinga namulabyeko wano kubanga twavugako n'akagaali nga muvuga twayita mu bintu bingi nnyo noba oba bwali buto simanyi kubanga twagendanga e Kampala ne tukuŋŋaanya obuntu kubanga twakuŋŋaanyaga bikuŋŋaanya emmundu ddagala sente naye netusobola okuzivuga ne tukola ki ne tubituusa gye twalinga eno munsiko bankwata mu 82 ne bansibira emakindi mugoddawuni n'omukyala Kerini Kayonga naye abakyala balina emikisa mingi oba ani amanyi Kerini Kayonga oyo omukyala oba yafunanga atya naye ng'afuna emigaati ng'asitugoinga n'agimbereza gyenkola ki gyendi naye banzijawo emakindi ne bantwala muneiro mashon mukama katonda gye yanyambira ne ntoloka ne nzirayo wa mu nsiko ate nayo ne nfunayo ebizibu ne banga ntotolose bakuwadde sente naye ebyo katonda byonna ebikola ki yabintaasa ne tugenda ne tukuba woyima ewoyima naye ne bankubira mu mmotoka era nga nina meja tuufa cross country emmotoka gye bakubira ebutema toofa ate nandeka owa mwana yinki omu ng'okuguru kwange tekukyasobola kutambula mukyala mumwami oyo nanyamba muzeeyi nanyiga okuguru nampa omugo n'omukeka neŋŋenda mu lusuku mu kimwanyi kyali munda awo naga ŋŋenze ku lipooti nga ndete emmotoka tukunone naye obudde bwakya nga toofa simulaba zaali ziwera 11 mpulira emmotoka zijja nvaayo nsimba okuguru nengera omusululu gujja naye navaayo nensimba omuggo okufa kuno kuzibu nentandika okukola ki kugenda nga nkola ki nsimba omuggo nensanga omusajja owakagaali ng'agenda kunona amata nemugamba nti nyamba ontwale naye bwonontuusa Museveni sente zagenda okukuwa tozimanyina muwene omusajja oyo yanyamba n'avuga akagaali nantuusa nagenda okutuuka toofa namusiŋŋaana kyajja ave mu kampa ajja n'abasirikale 12 okunnona naye ate nga n'aduuya atukola ki atuli mabega nasobola okubona ne tuddayo mu nsiko then okuba kabamba netugaa netukuba kabamba netuvaayo ebiseera ebisinga navuganga mukama wange wetwabeeranga pulezidenti nga tumaze okukuba owantu ngera bannoonya nti nsambalira oddawa kaakati mukuva ekabamba ate sikuuti wange ebirembo gye tulaga oba tunaatuukayo ate raana wange gubamukola ki bubamukubira n'afiira awo ekikombole ekyasooka ekyakatuusa twavaawo netugenda erutta ekufu wetwava gye twavudde netukeera mwambuusi 12 akeeramu 11 netusiiba nga tulwana zaali ziwera 11 ne bankuba omukono guno ekirema kukakyo wetwanyiridde kyayawo nyini webankubira anti yakulafutiwe yankubira nensobola okukwata omukono ogu
ningenda nga batutwala emisinde gyotakola ki gyotalabanga mugenzi Kabindi yanyamba nnyo kubanga bali bansuula nanga temusobola kusuula nsamba ne bantera ku kitanda kyali kyakomerera bakikula na mu nyumba ne bateeka ku kitanda kyakomerera kubanga bakuba essasi okuvawo bw'otunula otoyagala nakuddayo kutunula ne ntuuka mu kampu ne bansalako ebikoba ebyali bisense buse wano ne bantunga ate ne batutreadinga ekiro ekyo nga tuli mu musuuluulu era bansudde era muzeeyi n'aga nti mubebe uyu muntu infact twasigala mu musuuluulu naye era mwebaza nnyo pulezidenti waffe okuba nti bino ebigambo bino mbibagamba mwe abavubuka kubanga nze ndi mu recreation ndi mu Rwengo district ebizibu ebiri mu bantu byonna tubikola ki tubiraba naye ekizibu kyetulina kiri ekintu kimu abavubuka temutute buvunaanyizibwa n'abakulembeze temutute buvunaanyizibwa kuyambako pulezidenti Museveni bwe tubeera wano twogera birala ne tusiiga omuzigo ne ku gulawundi tetukola ki tetuliiyo buli muntu nga bine gyetuze tutambula ebizibu bina bina twajja tuyitamu mwali tute obuvunaanyizibwa mwe ng'abavubuka n'omanya nti nze kati ndi mbigere byani ebyeggwanga lino kubanga eggwanga lino bwe munaalizanyisa nga kati ebintu byono bimulaba wa ebitandikiddwa naddala mwe abavubuka eggwanga mugenda kuliza emabega lyakola ki mutunule emabega ate mutunule mu maaso gye mukola ki